Abantu betu egomba tetufuna mukisa kumanya bulamu bwabwe baba butambuza. Tubasanga busanze mu motoke nungi. Nona bango musajja anyirira olususu oba omukazi nga anyirira olususu. Ogamba singana genyirira ngo oyo. Naye mukole ko background search olabe. Obulamu bw'obwo okukola bwefaanana butya. Nonyeleza ku muntu oyo tewegomba bya kungulu. Genda kebuziba. Bajja kugamba nti n'ennyumba gye weegomba ajeba kamu katono. N'emmotoka gye weegomba alwawo okujevugira bamuvuga kubanga omuntu oguba gukola. Ebirowoozo bye biba binjaloleza abantu bangi. Kati kubanga loleza abantu bangi tebamukkiriza kwevuga. Henga gwe olaba enziru sinoogamba Katonda wange. Olaba ennyumba n'ogamba Katonda wange.